Tubaniriza ku channel yaffe eno gye bayita Wejjanjabe nga ngenda kusaba osubscribing gwe mukwano gwange ali ku channel eno atugoberera. Leero nkuleetedde eddagala oba guyite omuti gwe bayita cinnamon oba kiyite mu lulimi Oluganda oba guyite omudalasini oba budalasini naye nga mu Luzungu bamuyise cinnamon. Subscribinga olikinge channel eno kuwa ebiddako. What is a cinnamon? Cinnamon is a spice made from contain types of tree extract from the bark as well as leaves, flowers, fruits and roots of the cinnamon tree. Have been used in traditional medicine around the world. For thousands of years, it is used in cooking and baking and is added to many food. Cinnamon oba budalasini gwe mukwano gwange atugoberera ku channel eno alimu ebirungo bino wammanga. Alimu 0.1 grams of protein, alimu 0.03 grams of fat, alimu 2 grams of carbohydrates, alimu 1 gram of fiber, alimu 26 milligrams of calcium, alimu 11 milligrams of potassium, alimu 3 micrograms of beta carotenes. Gwe mukwano gwange atugoberera ku channel eno alimu 8 international unit in bracket IU of vitamin A. Ate oba onookozesa cinnamon ono gwe mukwano gwange giikeemu ku 2 eya sukaali mu kikopo oba grams 2 ku 4 eza powder olunaku. Nakusaba osubscribing channel eno otugoberere. Akatalekeka ku channel yaffe eno gwe mukwano gwange abadde atugoberera ndakuba nkugamba bino eno obikozese ojja kuba ofunamu. Ogenda funa cloves ne cinnamon oba muyite budalasini ojja kuba obigatta. Ojja kunneebaza emirundi gy'onooba oyagadde gwe mukwano gwange atugoberera ku channel eno ojja kuba obigatta obinywenga buli lunaku ku caayi naye nga totaddeemu sukaali gwe mukwano gwange atugoberera. Ojja kuba nga obinywa buli lunaku, ojja kuba nga sisitimu yo etereera kuba birimu free radicals, birimu ebirungo bya antioxidant gwe mukwano gwange n'abaami abatazaala ojja kuba ofunamu singa oba okozesezza bino ebirungo bibiri nga byonna binywebwa ku caayi naye bikozese naye nga tonywereddeeko sukaali gwe mukwano gwange atugoberera. Ndakusaba osubscribing naye ng'ebirungo ebyo bibiri cloves ne cinnamon oba muyite budalasini kubanga bijjuddemu ebirungo bya antioxidant ng'era bijja kuyambako okulwanyisa free radicals ezinaaba zikyankalanya omubiri gwo. Ojja kuba obeera bulungi gwe mukwano gwo.